Ekibiina ekitwala omupiira mu nsi yonna ki Federation of International Football Association kirabudde Uganda obuteyingiza mu nsonga za mupiira mu Uganda ekintu ekiyinza okuleetera Fifa okuwera Uganda. Gavumenti ya Uganda ng'eyitira mu kibiina ekya National Council of Sports yayisa ekiragiro ekikako ebibiina byonna ebiddukanya emizannyo mu ggwanga okwewandiisa bunnambiro mu mateeka. Okuviira ddala olwo wabaddewo okusika omuguwa wakati wa FIFA ne NCS ku nsonga eno. FIFA wano w'esinzidde okulabula Uganda nti kino kibeera kweyingiza mu nsonga za mupiira ekintu ekitakkirizibwa mu mateeka ga FIFA okuddukanyizibwa omupiira. Mu bbaluwa FIFA gyewandiikidde gavumenti ne FIFA nga 17 omwezi guno, FIFA erabudde okussa ekibonerezo ekikakali ku Uganda omuli n'okuwera ttiimu za Uganda zonna obutetaba muzannyo gwa mupiira wonna. Gavumenti na buli kati ekyakalambidde ng'egamba FIFA mbunne erina okutuuka nga 3 June ng'eyewandiisizza mu butongole. Ebbaluwa eyateekeddwako omukono omumyuka w'omuwandiisi wa FIFA Marco Village erabula nti Uganda eyolekedde okubonerezebwa omuli n'okuwerebwa. Pulezidenti wa FIFA Engineer Moses Magogo agamba nti bo bagenda kugondera amateeka g'eggwanga naye tebaagala kuyingira mu ndagaano ekontana n'amateeka agaddukanya omupiira mu nsi yonna. Ekibonerezo kyonna ekibeera kiwereddwa Uganda kigenda kukosa ttiimu y'eggwanga The Cranes eri ku mulimu gw'okugenda mu kikopo ekya African Nations Cup ez'omwaka 2017. Cranes ebulayo okuwangula ttiimu ya Comoros mu kisaawe Namboole mu mwezi gwa Septemba okwetaba mu mpaka za Africa omulundi ogusoose mu myaka 38. Mu kitundu kya Sekafa, Uganda yokka y'ekyalina omukisa okwetaba mu kikopo eky'ensi yonna.